Ekitubu kiri nti Yesu tasala. Kubanga mu Christmas season mwe mwava banakibuga abamanyi filters okugenda mu kyalo. Bagenda mu kyalo kakwata filter yoku simu nekega amadikalu njiwa. Ekigambo kitono nnyo bwe kitugema suuti gano gola bakati. Sebo katika nsingo okwambala. Baku kazi zake ya Kabaka Mwanga ni inga amanya matufu gwani. Amanya matufu agange mza Ruhinda Junior. Walio Ruhinda Senior ye tatao. Atato wange Mr. Ruhinda George William. Kati Ruhinda wabaya kuita Ruhinda Junior aine songa zi. Elaye kazi ina. Ulimu chakumika. Nagenze mchamu kaga. Uwedu usumira wa? Bado usumira kuyamba mozi in primary school. Kuyamba? Eee. Kuyamba chiri wa? Kuyamba chiri rakai. Nuri Robert Mutebe na njini field ya kusanga waka zo. Nuna ila mutuge na kuda mchara. Asida mchara. Chirunji chicho lebe mchibuge chikusive neno. Baga umele kutono kwe buti. Kugabuli chintu chelo chizibu. Anti. Kati oja kubela mchara. Weba kile fenene toto. Nga osanga kana mchara. Nga kona oina luka. Baina luka memele baka mwana ya kusebla. Mwana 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 Mbuto luli kuli, mbuwe mela kaa nzikusi. So katuwa ina visually. Eee. Bama zo kuwaneza msumerole mchibuka. Iye. Wa. Msumerole di Bukalango. Brain Parents School Day and Boarding. Ugena mboarding. Eee. Elana antisabi ya wangu mwena wale yu waba. Aba ina yobi yambi. Ana yangu sote leko ngenda sugera mchuku kasida mchalo. Eh kati olomu limo kwena tandise njakweta agayo laptop wenda nisimu limo chitati zendiko meti ya mulamba. Baku buri ndeku chibuga ntoli comedian ulifanywa lo ganti Kabaka Mwanga oba kuvadoli comedian kuvadde myaka anga mukaga bwanga kati bari namba 2 toli mukuru nyonga baba tuliimba na nine myaka 10 nebi 10 nebi roba bazali wadi 10 nebi nazali kwa 2 mwenda ke amaze bulungi oba tukyali mu komedi oteka tubatandise komedi laptop oyagala yakuteka ku komedi wange ne ku YouTube oli ku ki laptop njatala komedi wange asamble kuse laptop bakunduke ne tuwe kwasa ne oyina omuwani gwena kutelekera ku Ssente. Manager Muyina. Manager. Bwe yaka tani kwa celebu wafunye manager. Manager wali. Aliwa. Manager jangu, Ssente zizi no mana wazi mwati zi jamu. Baja zi mbira kumu Kampala. Manager yekwani. Aboluganda mkamba yebazi mwe. Amanya bapita ayebale Fabius Derrick kaze yatiye omwana oyo mukyala eri nabantu bona bamunonya ne mukama nampa omukisa zene musula wali ne muleeta sobole okukyusa obulamu bwe buli muntu wamma yali amunoonya ani yayogedde Kabaka Mwanga ani yayogedde Kabaka Mwanga oli mulokole Zikuza mkatu na nini msajia mkatu lichi pasta. Era pasta tuwe mani, tuwali tuliku Bati Vale, msele vyo,
Manze yali ku timu ya kulijesainga National ID joina. Era buli wamala ng'okusabisa ojjangako awo ku desk yaffe n'otuwanga omukisa n'otusiiganga amafuta. Era nali mu kwaka ya senior 6 watusabira era nasobola olufuko omusawo ate mukama nanyamba sawa zimutandisa okumanyibwa mukolo ebirungi. So mwongere okubeera ku kananilandi mwongere okuliraana nnyo pasita tosoba muliraana n'otafuuka kya mugaso mu ggwanga. Sebo gwe wamma guwandigesitalinga National ID naye mukaseera kwe twalina birevu bingi kafeesi nkajjukidde wandigesitalingira awaawo muka ku kayumba kali akaali keesudde banno abalala baliwa abamba afumbirwa wawasa ninaye madamu waka nakuba namala okusoma kati ninaye madamu waka yes mubituusizaawo mwachara twacha ndipasa nachara nachara era mwaka okujja nja kwanjula kama nimezi wange wakwamba te nkyamaliriza nyumba yange nsobole omukyala omuleete waka nimemuzza muzi beba abavubuka b'omulembe guno obwongo bukola bulungi esanyuse esanyuse weyongeddeko ogezze kati nze kuwawani katula banga akadiyo yali biri emeka biri kumi n'emeka National ID zatandika ddi kumi n'ena kumi n'emeka ani anjukira National ID we zatandikira kumi n'ena lwe yampandiika nno amiina kambasabire mpe ecupa yange yamafuta. Kamera tukusabire osome olabe omukisa Katonda abeera omulamu nannyini kisa omwana ono omuwa ekisa ky'okumanejinga ettutumu era omuwa amagezi asome amaleko ngoli amukutte ku mukono bwe yasoma n'amaliriza n'afuuka omusawo. Musabidde okuganja, musabidde obulamu, musabidde aleme kudda mabega famire mwenyumiririzeemu era afuuke ekyokwenyumiririzaamu mu ggwanga muno ne mu nsi eno. Tusabidde Katonda n'ekirabo kyekyo ekya komedi Katonda w'okuzanyanga komedi ow'amagezi azimba alimu ebigambo ebitalimu luseku na bwemu mu linnya lya Mukama Yesu. Mukama ayongere okukolera mutabani wange Mukama akuviireyo pulaani zo zonna Mukama azituukirize n'ogwo omutima omulungi ogw'okukwata kubala n'okuba promotinga Mukama agulabisa omukisa mbulamu obwo mu linnya lya Yesu. Tusabidde ne madamu wo olabe omukisa buli kimu kitambule bulungi ate mubeere bumu okutuuka ku iso olwalidda nga twali kibaawukanyiza muzaale abaana abagezi nga mmwe mu linnya lya Yesu. Amiina. Mwetulire tugabane ekigambo kya Katonda. Ndi wano ne Kabaka Mwanga eyakola ki? Eyanyirira. Eyanyirira? Ava ku interview naye amaanyi matono. Siwe kiri? Ya kutereira. Master yoli amaking oli. Tuva ku interview ya Kabaka Mwanga. Shortly. Mugenda bilabe na kusema official. Isumbaliita Brain Parents Day and Boarding Primary School. Bava kuwachi. Bava kumpa English. Bava kula basa. Bava kula gwoni interview ya English. Na hii bava kuwa basa liwa. Siwe chidi? Bava muwa basa li wano twagala kubaza director ba director azibonna okubanga Kabaka Mwanga afunye basa li wano ku Brain Parents Day and Boarding Primary School byonna coming shortly ku same official mulayo ngeri gyebitambuddemu nenga papers badde zitya pepe badde etya pepa tebadde nyangu haya tebadde nzibu kagamba Aka Mwanga yanyirira. Ojja kutya Kampala kati akotanisa okufiringa Kampala omutuufu. Kasotu si kupepa ya English. Kampala omutuufu omutuuseemu. Mutuuseemu. Kampika waloka waloka buza akakuchangala jizamu. Sikamu.
Sikamu, sikamu. Eh, baku buziza chicho gami, jima inongi wati tuwa abisoma.